kati buli wobeera nga weebaza Allah n'okumusinza kitegeeza olina okufaayo mu mbeera yonna okwongera okumanya ngeri ki gy'oteekeddwa okuba nti omusinzaamu. Somo gwaffe ogw'eggulo twayogedde ku salaatu ya tarawehe. Tusuubiza olwaleero okwogera ku miteeko gy'abantu mu kusiiba. Buli omu ne yeetunuulira nze nyimiriddewa, abaffe nnyinawo omwagaanya ogulya mu kisiibo ndiise oba embeera yange sirina kirala okuggyako okusiiba, n'omulala ne yeetunuulira ng'ate asobola okubeera nti nno tasiiba naye ng'ate alina kuliwa buliyi, takkirizibwa kuliisa mu kifo ky'okusiiba. Engeri gye tugenda okwetunuuliramu ffenna buli omu alabe wawaagwa. Emiteeko gy'abantu mu kusiiba giri 10. Olwaleero tugenda kwogerako emiteeko 5, n'enkya inshallah twogere emiteeko 5 egiddako, buli muteeko n'ennamula yaagwo. Omuteeko ogusooka ye muntu alina ebitendo bino wammanga, ebitendo 6. Nkakasa bulungi nti abasinga wetugwa, kubanga oluvannyuma lw'okumanya nti okusiiba kwatulaalikibwako tekukyali kwakyeyagalira okusiiba. Allah okuva olunaku lwe yassa aya egamba nti shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran, ti omwezi gwa ramadaani ogwakkiramu qur'ani. Aya nga bwegenda n'amala n'agamba nti faman shahida minkum shahra falyasumhu, omuntu yenna omwezi gwe gusangawo nga mulamu, amakulu nti ng'alina ebitendo bino bye tugenda okwogerako, falyasumhu, kimukakatako buterevu okusiiba. Kaakati ne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti idha ra'aytum alhilala fasuumu, bwe muba mulabye omwezi mukakasibwako okusiiba. N'abamanyi ne beegatta nti omuntu alina ebitendo bino bye tugenda okwogerako, Ramadaani bw'atuuka kimukakatako okubeera nti asiiba. Muntu kyono gwe twogerako ate nga gwe muteeko ogusooka mu miteeko gy'abantu mu Ramadaani oba mu kusiiba. Omuntu ono asooka ate nga be bantu abasinga obungi. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukuumire mu bulamu obulungi n'okubeera nti nno tujeemulukukira amateeka ge. Allahumma amin. Omuntu ono asooka ye muntu nga muslimu balighu aqil muqiimu qadiru wa salimu min almawaani, ng'alina ebitendo ebyo 6. Ekisooka mu siraamu, alhamdulillah mwenna bwe muli. Ekyokubiri balighu, mukulu akakibwa n'amateeka g'eddiini nga ffenna bwe tuli wano. Ekyokusatu muqiimu, nga mutuuze, amakulu nti tali mu safaari. N'ekyokuna qadiru, alina obusobozi, amakulu nti si mulwadde. Ekyo kyo tusobola kusonga ku munno n'ogamba nti noono n'oli, naye atulisi bino ebisooka tubyekakasa nti ffenna bwe tuli basiraamu abakulu abalina amagezi, abatuuze we tuli wano. Kaakati awo ekiddako ye muntu okuba n'obusobozi, ekyo buli omu agenda kwetunuulira mu mbeera ye bw'ali, n'ekisembayo asalimu min almawaanii, nga tolina kintu kyonna kikugaana kusiiba nga bwe tugenda okunnyonnyola. Omuntu alina ebyo ebintu ebitendo 6, ngambye nti be bantu abasinga nga bwe tuwangaala, okuggyako abamu abeerwaza ate nga si balwadde, abo Allah subhanahu wa ta'ala yabeesigaliza, yajja okubalamula. Naye buli wobeera ng'oli mu bitendo ebyo, manya nti siina kirala kyonna okuggyako okusiiba mu mwezi gwa Ramadaani. Tokkizibwa kulya nti oliise omunaku nga bwe kyali ku ntandikwa y'obusiraamu, ku ntandika y'okulaalikibwa okusiiba. Allah subhanahu wa ta'ala we yagambira nti wa ala alladhina yutiquunahu fidyatun ta'amu miskin, nti n'abalina obusobozi obusiiba basobola okulya
ne babeera nti baliisa abanaku buli lunaku lwe baba balidde. Ekyo kyaliwo ku ntandikwa y'Obusiraamu. Naye okuva Obusiraamu aya bwe yakka eyo gye nsomye, kakati kyatteeka tolina kirala gw'alina ebitende ebyo 6 okuggyako okusiiba. Ogwo gwe muteeko ogusooka. Omuteeko ogwo ogusooka ekyennyume kyagwo mwe muva ebiteeko emirala 9 tulina okutunuulira buli omu mu ngeri ey'enjawulo, naye nga tetunnagitandikako giri 9. Bwe tugamba nti alina kuba musiraamu, tutunuulira atali musiraamu ye eddiini emutunuulira eti abaffe naye asobola okusiiba, era bw'asiiba okusiiba kwe kutuuka atali musiraamu oba ow'enzikiriza endala ne bw'aba asiibye okusiiba kwe tekutuuka, kubanga kitera okubaawo ku balina emikwano oluusi mu masomero oba ku mirimu, oli n'agamba nti agundi mukwano gwange nnyo nja musiibirako. Akusiibirako, okusiiba okwo tekutuuka okuggyako ng'amaze okukkiririza ddala n'abeera nti ayingira eddiini y'Obusiraamu. Obujulizi Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'an nti qul lilladhina kafaru yantahu yughfar lahum ma qad salaf, nti bagambe abawakanya eddiini eno ey'Obusiraamu nti in yantahu, bwe banaabeera nga beekomyeko ne bakkiriza, yughfar lahum ma qad salafa, byonna byonna ebyasooka bye baasobya Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nti abibasonyiwa. Olunaku lw'eggulo waliwo abantu be nasinkanye, wabaddewo omukyalo omu, naye bwe twadde twogera byabadde birala bikwatagana na mirimu. Naŋŋamba nti neegomba eddiini y'Obusiraamu n'engeri gye mupulakitiisingamu nze nsanyusa. N'agamba nti mumusala emirundi 5, kitegeeza commitment, buli committed nnyo ku ddiini yammwe. Naye nze n'agamba nti tusaba omulundi gumu, naye oluusi n'okusaba tetusaba nga yeeyogerako ye nga ye. N'agamba nti nze sikyagenda mu kkanisa, nabivaako dda, naye oba oliawo nandibadde nasiramuka naye sifunangako muntu ambuulira bulungi bwa Busiraamu. Ekintu ekyo kitera okubeerawo ne tubeera abagayaavu mu kulaga abantu obulungi bw'eddiini. Abamu ne tugamba bugambi nti bakitegeera bakiraba, naye tuba tetutuukiriza buvunaanyizibwa obwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oli musiraamu, Allah yakuwa ekyengera, naye sikijja buzzi lw'amagezi go okugyako nga Allah subhanahu wa ta'ala akusaasidde. Allah kyeyava agamba mu aya gye twasoma mu musomo gwa jjo nti yamunnuuna alaika an aslamu, ku basahaba baali balowooza nti nabbi baamukolera kinene nnyo okusiramuka. Allah n'abagamba nti n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti qul la tamunnu alayya islaamakum, bagambe temunneeragirako oba temweraba ng'abankolera feva okuba nti mwasiramuka. balillahu yamunnu alaikum, Allah yabalinako feva an hadakum lil imaani, okuba nti yabalungamya okubeera abakkiriza. In kuntum swadiqin, bwe mbeera nga ddala muli b'amazima mu kye mweyita ekyobukkiriza. Kindeesezza ekyo nti omuntu asobola okubeeraawo nga si musiraamu naye nga yeegomba eddiini, naye nga tagitegeera ate nga tafunanga muntu yenna yali amulaze bulungi bwa ddiini. Ate ekisinga okubeera ekibi ennyo kwe kubeera nti abantu babeera nabo abasiraamu oba balirwana oba mikwano gye ku mulimu ng'ate bakola ebintu ebibi ebitalabika, ebitalaga kifaananyi kyabwe nti basiraamu. Ekyo kiyinza okulowoozesa omuntu n'agamba nekyabadde yeegomba n'alaba nti tekiriiwo. Kale tubeere ababaka b'omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala mu kutuukiriza da'awa eri abantu abalala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yagamba nti ballighu anni walau aya, gwe kyoyiga kyokka ne bwe kiba kitono kitya gwe kyoba otuukiriza ogambe nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam namuggyako kino nange kye nasomesa. Ne bw'obanga wayiga aya emu bweti
nawulidde okuswala ng'omuntu agamba nti sifunanga musiraamu yenna nze yali aŋŋambye ku bulungi bwa busiraamu naye ng'ate yabadde mutuufu mu byayogera. Kale kyeŋŋamba nti bw'oba ne mukwano gwo togamba nti alibiwulira awalala oba abimanyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la an yahdiya allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri naam, nti Katonda okuyisaako oba okufuula ensonga esiramula omuntu omu bw'atyo omuluŋŋamya kiba kirungi kikusingira omuntu afunye ekyobugagga ekisinga ku bisongwako ennwe ku mulembe. Mu kiseera kiri yali eŋŋamiya emyufu nga yeyebbeeyi esinga tefunika. Nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yakubirako ekifaananyi. Kitegeeza n'olwaleero gwe noonyaayo kyonna ogambe nti okusiramula omuntu omu, okukowoola omuntu omu, okufuuka ensonga eruŋŋamya omuntu omu, nfuna ekisinga ekintu ekyebbeeyi ku mulembe gwaffe kyensobola okukubirako ekifaananyi. Kale bw'obanga olaze omutima omulungi eri gw'oyita mukwano gwo wenzikiriza endala, si mutima mubi, si mukowoola na bukambwe oba mpisa mbi, mwe muli bakafiiri, mwe muli bamuliro, ekyo omuntu ajja kwesika aleme na kuwuliriza bigambo byo. Naye nabbi obeera ng'okutte ekkubo eddungi nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugamba nti ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmaw'izati alhasana. Bw'oba okowoola bantu kozesa ebigambo ebisinga okubeera ebirungi, kozesa amagezi aga waggulu, kozesa empisa ennungi, ebigambo bigatteko ebikolwa. Obanga okikoze omuntu n'asiramuka, ogw'ojja okusinga okufunamu empeera eyo nnene nnyo, naye ate naye ajja kufunira ddala nnyo nnyo okubeera nti atandikira mu magoba nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'agamba yughfaru lahum ma qad salafa, nti amusonyiwa ebyasooka byonna, kitegeeza abeera amusonyiye byonna. Allah agamba wa iyaudu faqad madat sunnatul awwalin, naye bwe bagaana oba ne baddayo mu kuwakanya n'okukola ebikyamu tebeebalabala okugwibwako ekyagwa ku baabasookawo, Allah subhanahu wa ta'ala ajja bakola nga bwe yakola abaabasookawo. Enkola ya Allah ku bajeemu emanyiddwa, ebyokulabirako tulina bingi. Allah agamba inna qaruna kana min qawmi Musa fabaga alayhim, omu ku bagagga abaali babaddewo mu nsi nga bagagga bannamaddala, mwalimu omusajja gwe baali bayita Qaruna, yali ku mulembe gwa Nabbi Musa alayhi salaam. Allah subhanahu wa ta'ala agamba obugagga bwamuyitirirako ne bumwerabiza buli kimu, fabaga alayhim, n'afuuka mawale, yeetwalira waggulu, talina gwalabawo. Allah agamba nti wa atainahu min alkunuuzi, ne yeerabira nti yalina ebyobugagga bingi naye nga Allah yabimuwa, byali bingi nnyo. Allah agamba ma inna mafatihahu latanuu bil usba, nti okutuuka n'okuba nti ebisubuluzo by'emmaali by'amasitoowa ge byali bisitulwa abavubuka ab'amaanyi. abavunuzibwa Qur'ani bagamba abavubuka 10 abasinga okuba ab'amaanyi ku kyalo be balinga basitula ebisumuluzo bye. Naye Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti enkomerero ye teyali nnungi. idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, baamugamba abantu be nti tewandisanyuse nnyo kuyitirira nga weewaana n'ebyobugagga by'olina. Abantu abeeragira ku bannaabwe, abeetwalira waggulu olw'okuba nti Allah ayinako abawadde, Allah tabaagala. wabtaghi fima ataaka Allahu daara al-akhira, kozesa Allah byakuwadde obeerenga ofuna enkomerero ennungi. wala tansa nasibaka min ad-dunya, naye nga teweerabidde mugabo gwo ku nsi. talina gwe yawuliriza, yagenda mu maaso ku nkomerero. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti fakhasafna bihi wa bidaarihi al-arda, twamumiza ensi ye n'ennyumba ye n'amaka ge n'ebyobugagga bye byonna paka kati mu lunaku olukya akka mu ttaka ila qiyami saa, paka ku lunaku lw'enkomerero. Firawuna ye yayitirira n'atuuka n'okweyita Katonda. Allah yamuwa obugagga n'amuwa obufuzi, n'atuuka okulaba nga talina kye yeetaaga, talina gwe yeetaaga, buli omu yeetaaga ye. N'atuuka okulaba nti kati bino obukulembeze bw'ensi tebukyamugasa, bwa bulijjo bw'aba kabaka waliyo kabaka abalala. N'atuuka kwagala bwa Katonda, n'agamba nti nno ma alimtu lakum min ilahin ghayri, siina Katonda gwe mmanyi atali nze.
n'asukkawo n'agenda mu maaso Allah n'amusiriikirira n'asigala ng'akyamu ebyobugagga naye nga Allah amaze okulaga omutima omubi n'obukafiiri naye nga Allah n'amulindiriza. Ekyasembayo n'agamba nti ana rabbukumul a'la. Musa buli wabagamba nti waliyo Katonda waggulu eyo aba ategeeza nze Katonda wammwe wa waggulu. Allah agamba fa akhadahu llahu nakala al-akhirati wal ula. Allah onaalyoka amukwatamu n'amuvunaana ebyasooka n'ebyoluvannyuma lumu. Kyova olaba bw'olabanga omuntu nga Allah amuwadde ebyobugagga ali mu byengera gwe byoyinza okwegomba n'ogamba nti hasinga ninga gundi. Tomwegomba bw'abeera nga tajemulukira amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga byonna bijja kubanga ku lunaku lw'enkomerero bimulumiriza bulumiriza mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyava agamba nti wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Temulowooza nti Katonda mulagajjavu asuddeyo gwa nabbugamba bye bakola abakyamu abalyazaamaanyi tabiraba. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Bw'olabanga omukyamu mafiya ababonyaabonya abantu, babba abantu, batemerera abantu, naye ng'olaba bongera kukulabika nti beeyongera bugagga, boyongera kunyirira na kulabika bulungi, tobeegombanga, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala waakiri bw'oba omukyamu ku lunaku lw'enkomerero omukyamu ajja kwegomba nti singa oba Allah yamusasulirawo ku nsi. Naye okuba nti yakikeereya ate nga nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'agamba mu aya eyo nti wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Abalyazaamaanyi abaleka tebalinaayina ku nsi n'abalindiriza ku lunaku lwe gajja okulambalizibwa amaaso mu kiwanga. Omuntu nga talina kyakukola kyonna, tolina kyoyongera ku mirimu gye wakola gyegyo, kusasula kirungi oba kibi, waliyadu billah. Ekitutuusiza eyo tubadde tuwogera ku muntu ow'enzikiriza endala nti mukoowoole mulage ekitangaala. Allah waba ayagadde ajja kusiramuka, waba tayagadde obuyinza ojja kukoma, obusobozi bwe bukoma, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam naye teyalina busobozi busukkaawo. Allah kyava amugamba nti innaka la tahdi man ahbabta, tosobola kulungamya gwe gw'oba oyagadde nti ono njagala aluŋŋama ajja kuluŋŋama, walakin Allah yahdi man yasha. Allah yekka yalina obuyinza obuluŋŋamya bw'aba ayagadde. Kyovola Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne ankowe yamulemerera Abu Talib ate nga yamukolera ebirungi bingi nnyo. Naye kyenjagala mu kino nti ab'enzikiriza endala tetubalumbagananga, tubeere bakkakkamu, tubakoowole n'ebigambo byaffe ebirungi, tubakoowole n'empisa zaffe n'ebikolwa ebirungi. Kiyinza okubayamba okubeera nti batweyungako mu buluŋŋamu biidhinillahi ta'ala. Naye bwe tunaabeera nga tubalumbaganye bajja kutamu eddiini ate bagivume. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighayri ilmi, nti temugezangako ne muvuma abantu abasinza ebintu ebitali Katonda, oba asinza amasanamu oba asinza kigwe n'omulumba n'omuvuma. Agamba Katonda nti fayasubbu Allaha adwan bighayri ilmi, nti bajja kwagala okwesasuza ne bavumemu Katonda. Ojja kuba gwe kennyini gw'ovuddeko ensonga evuma Katonda era ojja kufuna omusango. Kale tubeere nga tuwangaala bulungi n'abantu be tubeera nabo ab'enzikiriza endala nga bwe tubalaga obulungi bw'eddiini. Kati wabaawo asiramuse mu Ramadhaani tumugamba nti ennaku ez'emabega zonna tezikubanjibwa, obanjibwa zino wotandikidde wosiramukidde, era bwasiramuka olwaliro nga tugamba nti ez'emabega zonna wadde kuziriwa toziriwa, wabula otandika leero okubeera nti osiiba. Obaako ezikulemye oluvannyuma mu maaso oba olwadde, ezo ze zijja okubanjibwa mu ngeri nga bwe tugenda okunnyonnyola ku miteeko emirala egy'abantu mu kusiiba. Omuteeko ogusooka tuba tugumaze ogw'abantu mu kisiibo,
gwe gw'omuntu alina ttendo ku mukaaga bitwogeddeko tugambye nti alina okusiiba mu Ramadaani si kulinda Ramadaani kuggwaako aliwe ate talina lukisa lulya bwajja kuliisa. Omuteeko ogwokubiri ye mwana omuto. Omwana omuto takakibwa n'amateeka ga ddiini gonna era takakibwa tavunaanibwako kusiiba. Naye omuzadde ng'omuzadde kimukakatako okubeera nti amuyigiriza n'okumumanyiza emirimu gy'eddiini, si kulinda akule nti alirabira eyo akule ng'omutima gwakakanyala dda, ojja kuba nti ovunaanibwa gwe ng'omuzadde. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, nti abange mwe abakkiriza mwekese emyoyo gyammwe n'abantu bammwe omuliro. Waquduha annaasu walhijaara, enkuzaago be bantu n'amayinja. Ebirabika nti omuntu wa bbeeyi wano naye obanga nga ewa Allah teweefuddeeko okujja kubeera enku mu nku z'omuliro waliyadhu billah. Allah agamba nti alaiha malaikatun ghilab, omuliro ogwo si gwa muzannyo, guliko malayika enkambwe enzira, ghilabun shidad la ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruuna, n'embukambwe bwazo n'obuzira bwazo tezijeemera Allah subhanahu wa ta'ala, zikola kyaziragidde okukola, okuba ekifaananyi waliyadhu billah, nti Allah bw'aliba azigambye nti khudhuhu faghulluhu, oyo mumukwate mumulijje emiguwa, thumma aljahima salluhu, mumusuule mu muliro, olikola ki? Okujjako okuba nti ku nsi wali mulungi ng'okola emirimu emirungi. Kati awo omwana omuto avunaanibwa ku ggwe omuzadde, kyenkugamba nti ye takakasibwako kusiiba, neggwe ng'omuzadde mumanyize okusiiba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava atugamba nti muru awladakum salata li 7 wadhribuhum alaiha li 10 wafarriqu bainahum fil madaji, nti abaana bammwe baba bakuze batandise okutegeera, baweza emyaka 7 agamba mubalagire okusaala, temulinda agamba nti akule, agamba nti webaweza emyaka 10 nga tebasaala mubagireyo nekibooko mubakube. Wafarriqu bainahum fil madaji, mubaawule ne mu bisulo, abawala tebaddamu kusula na balenzi nga batandise okutegeera okutandika n'emyaka 10. Ebyo byonna Nabbi sallallahu alaihi wasallam atuyigiriza, atulaga obuvunaanyizibwa ng'abazadde ku baana, tubamanyiize eddiini n'obuvunaanyizibwa nga bakyali bato. Ne basahaba baalinga basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'abaana tebabalinda kukula okubayigiriza okusiiba, wabula batambulanga nabo ne babeera nti babasiibya nga bato, okutuuka n'okubeera nti n'abaana babeeranga n'eddole, naye omusajja n'abeera nti nno omwana we akwata ddole n'amuwa ddole mu muzikiti, bagendanga nabo mu mizikiti, ng'omwana bw'akaaba bamuwa ddole. Kiba kitegeeza nti omwana okutuuka mwana kikuba ekifaananyi, omwana ayinza okuba ng'asirikira ku ddole naye ate n'abeera nti asiiba. Abamanyi kyebava bagamba nti omwana yenna omuto osaana okusiiba, tekumukakatako ne bw'aba ategeera mumanyiize, naye tekumukakatako kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba rufi alqalamu an 3, ekkalaamu yaggyibwa ku bantu 3 tebawandiikako kibi, ekkalaamu ya Allah subhanahu wa ta'ala ewandiika ebibi n'ebirungi. N'agamba nti ani naimi hatta yastayqidh, eyeebase paka bwazuukuka, wa ani sabiyi hatta yablugh, n'omwana omuto paka bwakula, wa anil majnuni hatta yafiq, n'omugwa eddalu paka bwabeera nti awonye eddalu. Naye omwana tumanya ddi nti akuze? Tutunuulira obubonero 4 ku muwala ate 3 ku mulenzi. Bwe beegattako omuwala n'omulenzi bwe 3, akasooka okwerooterera. Kasita omwana yeerooterera n'avaamu amazzi ag'ekikulu, omwana oyo aba akuze, akakasibwako okusiiba, kabe nga ke kabonero kokka kalabye ng'obulala tannabulaba.
Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa idha balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu, nti abaana bammwe babeera nga batuusa okwerooterera n'okuyingira ewammwe mu kisenge tebayingira nga tebakonkonye, kubanga bayinza okulaba ebintu abakulu bye bakola ate ng'olwo nabo baba bakuze. Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi n'agamba nti ghusulu ljumuati wajibu ala kulli muhtalimi, nti okunaaba kw'ejjuma kukakata ku buli muntu yenna eyeerooteredde. Okunaaba kw'ejjuma bwe kukakata kitegeeza nti n'emirimu gy'eddiini emirala giba gikakase ku muntu. Kati awo omwana tugamba aba akuze. Akabonero akasooka. Akabonero akookubiri nabaatu sha'ri al-aana, kwe kubeera nti afuna enviiri mu bifo by'ekyama. Omwana bw'abeera nti afunye enviiri mu bifo by'ekyama aba akuze newabeera nga tanneerooterera, wabula akabonero konna akalabika ku buno kaba kakakasaako omuntu okusiiba aba akuze. Obujulizi hadithi ya Atiya al-Quradi, Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yalwana n'Abayudaaya ba Bani Qurayza bamusosonkereza, naye abantu Nabbi sallallahu Atiya al-Quradi agamba uridhuna ala Nabbi sallallahu alaihi wasallama yawma Qurayza, twaleetebwa mu maaso ga Nabbi sallallahu alaihi wasallama okusalira omusango oluvannyuma lw'olutalo lwe yalwana ne Abayudaaya ba Bani Qurayza. N'agamba nti faman kana muhtalima au ambatat anatuhu qutila waman la turika, nti gwe yasanganga yeerooteredde n'amubuuza nti wali weetoreddeko, n'agamba nti ye oyo bamubala mu bakulu n'abonerezebwa. N'agamba nti naye ate eyasangibwa nga ayina enviiri mu bifo by'ekyama, naye yali tannafuna ebyo bibiri, yalekebwa nti mwana muto n'abeera nti talina musango. Akabonero akookusatu kwe kuweza emyaka 15, era ng'ekyo nakyo kigatta omwana omuwala n'omulenzi. Olwa hadithi ya Abdullah ibn Umar atunyumiza n'agamba nti mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama naleetebwa mu maaso ge, uridtu ala nabii sallallahu alaihi wasallama yawma Uhudi wa ana ibnu 14 sana falam yujizni, naleetebwa mu maaso ga Nabbi sallallahu alaihi wasallama nga nyina emyaka 14, naye nga nsaba neetabe mu lutalo lwe yali agenda okulwana ku Uhudi, n'agamba falam yujizni, nabbi n'aŋŋaana. Agamba ye kennyini Abdullah ibn Umar agamba nti wa uridtu alaihi yawma al-Khandaq, nenzirayo mu maaso ge nga neegomba okulwana ku lutalo lwe yali agendamu olwa gazwatu Khandaqa, n'agamba nti wa ana ibnu 15 sana fa ajazani, nga mpezezza emyaka 15 n'abeera nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama anzikiriza okwetaba mu lutalo. Ibn Umar Ibn Nafi agamba nti bwe gwali omulembe gwa Umar bin Abdul Aziz yasaasaanya obwenkanya ng'omu ku bakulembeze b'Abasiraamu, si ye musigire wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam owookuna, kubanga Abubakar we yavaawo oluvannyuma lwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'omusigire asooka, ne wajjawo Umar we yavaawo ne wajjawo Uthman we yavaawo ne wajjawo Ali bin Abi Talib ng'abasigire ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam abana. Nabbi bye yagamba nti alaikum bisunnati, mbalamira okwekwata ku nkola yange, wa sunnatul khulafai rashidina almahdiyina min ba'di, n'enkola y'abasigire bange abana abalungamu oluvannyuma lwange, mugyekwateko. Naye omusajja ono Umar bin Abdul Aziz yasaasaanya obwenkanya ng'omukulembeze, si ye yaddirira abo abana, naye yamanyibwa ng'omusigire wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam owookutaano olw'enkola ye ennuŋŋamu n'okubeera nti nno teyakkirizanga buli azaamaanya ku mulembe gwe nga bwe kyali ku mirembe gy'abali abasooka abana abaddirira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne Nafi agamba nti we nategeeza Umar bin Abdul Aziz nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe namusomera hadithi eyo n'alagira nti buli mwana awezezza emyaka 15 abeere nga afuna ettu mu ggwanika ly'Obusiraamu ekiraga nti abeera akuze. Naye omuwala tugambye nti alina akabonero akalala akeeyongerako kek'okugenda mu nsonga z'ekikyala. Ye bw'abanga okkakeekazze n'agenda mu nsonga z'ekikyala, tetutunuulira buli obusatu obusooka nti ate awezezza emyaka 15 batannagiweza, afunye
enviiri mu bifo by'ekyama batanazifuna yeeroteredde bateyeeroteredde, ako kamu kokka kaba kamala okubeera nti akakasibwako okusiiba. Kati omwana omuto takakasibwako kusiiba naye okusiiba kwe kutuuka. Okwawukanako gwe twagambye ow'enzikiriza endala nti takakasibwako kusiiba n'okusiiba tekutuuka, naye omwana omuto takakasibwako kusiiba naye bw'aba asiibye kutuuka. Omuteeko ogwokusatu ng'era nagwo kyennyume kyabiri ebitendo 6 bye twagambye ku muntu alina okusiiba, twagambye musiraamu mukulu ne tugamba nti alina amagezi. Kati ekyennyume kyakuba n'amagezi bwe mugweddalu, omugweddalu naye takakasibwako kusiiba. Obujulizi hadithi emu yennyini eri ey'omwana omuto. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba wa anil majnuni hatta yafiq, ekkalaamu beetawandiikako misango n'omuguweddalu mwali paka nga amagezi ge gakomyewo. Naye omuguweddalu balimu ebika. Asobola okuba nga ddalu lya lubeerera teliwonako n'akatono, oyo takakasibwako kusiiba mu mbeera yonna, ne bw'asiiba tebituuka kubanga alina okuleeta enniya ate talina magezi galeeta nniya. Ate nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba innamal a'malu binniyaati, emirimu Katonda agisasula kusinziira ku nniya n'okumalirira, wa innama likulli mri'in ma nawa, omuntu yenna asasula okusinziira ku kikyanwiridde. Ate ono kati talina nniya gyasobola kuleeta kubanga tategeera nniya. Kakati bw'abeera nti oluusi agweddala oluusi n'awona, tutunuulira embeera ze. Bw'aba nga lisobola okumala olunaku olulamba ng'ategeera, naddala n'abeera nti mu kiseera ky'okuleeta enniya yabadde ategeera n'agireeta, oyo okusiiba kwe kutuuka. Naye ennaku z'atategeera tabanjibwa nti ate luli yali tategeera, olwo lwaluliwe ng'azzeemu okutegeera kubanga aba muguwaddalu. Naye omuguwaddalu ayawukana n'omuntu omuguw'ensimbu oba omuntu aba azirise, bo buli buba bulwadde tumutunulira mu ngeri ndala, naye twogera ku muguwaddalu yennyini abeera nti amagezi ge gagenze. Omuteeko ogwokuna ye muntu omukadde ng'akaddiye Allah n'amuzzaayo okubeera ng'omwana omuto. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti faminkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhali al-umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Katonda yatuwa obulamu, mulimu baawa obulamu ne bawangaala emyaka n'emyaka nga n'amagezi gaabwe bagalina, naafa ng'alina amagezi ge bulungi ategeera buli kimu naye ng'ate n'emyaka awangadde mingi. Mulimu baasala mu myaka n'abakuwa emyaka naye amagezi n'agatwala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa minhum man yuraddu ila, mulimu batta n'amugya mu nsi, wa minhum man yuraddu ila ardhali al-umri, naye mulimu gwazzaayo mu bulamu buli obw'ekyana ekito, likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, nga takyalina kyategeera alinga omwana omuto, n'ayavula n'ayogera ebitakwatagana ebitategeerekeka. Kakati ogwe twogerako nti omuteeko ogwo takakasibwako kusiiba, alamulwa ddala ng'omwana omuto, tasiiba ate taliisa masikiini olunaku lwaba tasiibye, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tasobola kubeera nti nno atukakatikako ekintu ekitali mu busobozi bwaffe, oyo takyalina busobozi busiiba. Naye bw'abeera nga ebiseera ebimu ategeera, ebiseera ebimu n'atategeera, awo abeera nga kyetwogedde ku oli omuguweddalu nti bw'aba ategeera nga talina bulwadde bulala bumugaana kusiiba, ennaku z'ategeera aba asiiba. Omuteeko ogusembayo ku musomo gwa leero gwe tunaatandikira emiteeko emirala 5, twagamba emiteeko giri 10. Ogusembayo ku musomo gwa leero gwe muteeko ogwokutaano, al ajizu an siyami ajizan mustamirra la yurja zawalu. Ye muntu atasobola kusiiba naye ng'ekimugaana kifuuse kya lubeerera tekisuubirwa kuvaawo, ng'okuba nti akuze. Bw'akuze omubiri gwe ne gunafuwa tegukyasobola kusiiba, n'abayisawo ne bamugamba nti obulamu bwo tokyasobola kusiiba. Oba okuba ng'alwadde endwadde embi, adana Allahu wa iyyakum minha, nga tasobola kusiiba nga kansa n'ebirala, Allah abiyise wala, n'ababirina Allah subhanahu wa ta'ala abasseeko okusaasira kwabeere ng'abawonya.
omuntu bw'abeera mu mbeera eyo oyo takakasibwako kusiiba kubanga aya nyingi nnyo Allah ng'atulaganga bw'afa ku bulamu waffe era tatukkiriza kwetuusaako kibi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah takaka muntu kukola kintu kitali mu busobozi bwe. Mu aya endala n'agamba nti fattaqullaha mastata'tum, mutye Katonda okusinziira ku busobozi bwammwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti la darara wala dirara, tosaana kwetuusaako kabenje kwekosa oba okukosa abalala. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti wala tulqu bi aidikum ila tahluka, temukolanga ekintu ekibaviiramu okuzikirira. Wala taqtulu anfusakum, temwettanga. Inna allaha kana bikum rahima, Katonda musaasizi nnyo gye muli. Kale embeera eyo omuntu bw'abanga gy'alimu tugambye akuze, omubiri tegukyasobola, gunafuye, oba okuba nti nno afunye obulwadde obw'olukonziba, oyo tugamba nti takakasibwako okusiiba. Naye okwawukanako n'oli gwe twagambye nti mukadde azzeeyo ng'omwana omuto, ono ye tasiiba naye aliisa masikiini buli lunaku lwaba tasiibye, oba ku nnaku zonna eza okusinziira nga Ramadaani bw'abadde. Ramadaani waba yabadde wa nnaku 29 aliisa bamasikiini 29, waba yabadde wa nnaku 3 era aliisa bamasikiini 3. Oyo yaddayo ku nnamula esooka mu kutandikwa kw'okulaalikibwa kw'obusiraamu. Allah we yagamba wa ala alladhina yutiquunahu fidyatun ta'amu miskin, nti abasobola, abalina obusobozi obusiiba basobola okuliisa ne babeera nti olunaku lwe baba tebasiibye. Kati okulamula kwadda ku oyo ali mu mbeera eyo, tugambye mukulu oba alina obulwadde obutawona nga tasobola kusiiba, oyo okulamula kwekwo taddamu tasiiba naye aliisa masikiini buli lunaku lwe yandibadde asiiba. Amuriisa ki? Endiisa erimu emirundi ebiri. Osobola omuwa ekijjulo, ekifumbe kyolaba nti kino kijjulo, eyo mmiirwa eweebwa omuntu, oba otuukiriza olunaku lw'otasiibye. Oba okumuwa emmere enfumbe, abamanyi gye baageraageranya gulaamu 600 olw'emmere ey'empeke, n'obeera nga gy'omuwa buli lunaku lw'oba osiibye. Naye ate kikkirizibwa okubagatta mu lunaku lumu n'obayita n'obasiibulula n'obawa ekijjulo, sina nniya ya kusiibulula musiibi, wabula nniya ya kuliisa masikiini, n'obakwatira ekijjulo ky'abantu 30 n'okibawa bonna, oba 29 okusinziira ku nnaku za Ramadaani nga bwe ziba zibadde, oba okuba nti obawa buli lunaku ekijjulo n'obala mu nnaku z'otasiibye. Obujulizi Imaamu Bukhari agamba wa amma shaykhu al-kabiru idha lam yutiq as-siyam, nti omusajja omukulu oba kaabe mukyala bw'aba tasobola kusiiba. Ekyokulabirako ye Anas bin Maliki, omu ku basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallama, agamba nti faqad at'ama Anas ba'da ma kabura aman aw amaini kulla yawmin miskina khubzan wa lahma wa aftara. Nti Anasi bwe yakula nga takyasobola kusiiba, yamala omwaka gumu nga tannafa oba myaka 2 ng'aliisa bamasikiini buli lunaku yandibadde asiiba, ye n'alya. Yabawanga emmere nga mugaati n'abaweerako n'ennyama, kubanga yemmere naye yali alya. Saba Allah subhanahu wa ta'ala olugerera tuteeke mbaddu b'abalungi abawuliriza ebigambo babeeranga babigoberera ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'ebigambo bya mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atwongere okumanya, olugerera twesabire qul rabbi zidni ilma. Allah yatukagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti gamba nti Katonda wange nnyongere okumanya. Tusabe Allah atwongere okumanya eddiini, tumusinze nga bwe tusinza tubitegeera, kyekijja okusinga okutuwa empeera ennungi ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Insha Allah tujja kutandikiraawo enkya tumalirize omusomo gwaffe n'emiteeko emirala 5 egisigadde, tubeere nga tumaliriza emiteeko
10 egy'abantu abantu mu Ramadhaani nga toyina ng'okimanyi nti ono ne baagwe bayise okulamula ojjaga nti gwe mpozi ki oga nti olina kusiiba gwe ki ogamba nti tosiiba nayo olina kuliisa omulala omugambe nti tosiiba n'okuliisa toliisa byonna tujja kuba tubimaliriza walhamdulillahi rabbil alamin. Uganda waffe abuuzizza ebibuuzo bibiri nga bwe mubiwulidde. Katusooke n'ekisoose ekyokuba nti twagambye mu bulombolombo bw'omuntu asiibe mu bitendo eby'omuntu asiiba mulimu okula. Okula twabadde tutegeeza okuva ku myaka egy'obuto nga bwe tunnyonnyodde nga tuyita mu bubonero bw'okula obulaga nti omwana akuze, 3 ku mulenzi n'4 ku muwala. N'abuuza nti muntu ki tupima tutya we tugambidde nti omuntu omukulu atasiiba, ate nga twasise netugamba nti kalombolombo afuuke mukulu. Kati muntu mukulu ki atasiiba? Omuntu omukulu atasiiba tetupimira ku myaka, wabula Allah subhanahu wa ta'ala nga aya gye tusomye mulimu gwawangaaza obulungi n'afa nga mukulu naye ng'alina amagezi ge bulungi n'amaanyi g'agalina, aba asiiba kubanga emyaka tegibugaana kusiiba. Atasiiba olw'obukulu tugambye ba bika bibiri. Mulimu abeera ng'akuze mu myaka n'anafuwa mu mubiri, n'abasawo ne bamukebera ne bagamba omubiri gwe tegukyasobola kusiiba. Era ekyo tetukipimbira ku myaka, wabula tugamba nti ono okusinziira ku basawo, abasawo abeesigwa, emyaka gye gyatuuseemu omubiri gunafuye alinga mulwadde, oyo yatasiiba naye aliisa kubanga ategeera bulungi okusiiba. Tasiibye alina olukusa olumugaana okusiiba naye ategeera okusiiba. Kati gwe tugambye nti aliisa buli lunaku lwaba tasiibye masikini. Naye ate omukulu omulala ye atalina kimukakatako kyonna, era naye tetupimira mu myaka wabula tupimira mu mbeera. Allah subhanahu wa ta'ala nga bwagamba nti waminhum man yuraddu ila ardhil umri, waliwo gwazzaayo mu bulamu buli obwennyini ng'obwekito nga takyalina kyategeera, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, nga takyalina kyategeera. Kati ekyo nakyo tetupima myaka, wabula omuntu oyinza omulaba ng'akuze kwegamba ng'alinga wayabambi ezivuddeko, takyategeera byayogera byaddamu, nga ne bw'omuganga ne bw'anaasaala n'eswala yennyini tagitegeera. Era si kusiiba kwokka, n'eswala temukakatako n'empagi kubanga aba takyabitegeera. Kati ekyo nakyo tetupimira mu myaka wabula tutunuulira mbeera. Abasawo be basinga okubeera nti basobola, be babeera competent mu mbeera eyo okutugamba nti ono ali bw'ati n'ono ali bw'ati. Kyobuuzizza mu bubonero obulaga okukula kw'omwana, tugambye nti omwana omulenzi 3 bwokka nga bwe tubwogedde, okwerooterera okweza emyaka 15 oba okufuna enviiri mu bifo by'ekyama. Omuwala ne twongerako ekyokuna ekya okugenda mu nsonga z'ekikyala. Muganda waffe abuuza nti okwerooterera kw'omwana omulenzi kutegeerekeka, naye okw'omuwala kukubeera kutya? Kubeeranga okw'omulenzi nga mwana omulenzi bw'asobola okuloota ng'ali n'omuwala n'avaamu amazzi naye n'awulira nti alinga eyabadde mu nsonga z'obufumbo, n'omwana omuwala asobola okuwulira okuloota n'aloota ng'alinga n'omusajja. Wallahu alam.